Amanya gange Nabatanzi Margaret. Nchalo chendi kwa wano kasejere. District Mityana. Kikandwa sub county. Bambula parish. Nti mukumufuna na mufuna mungeri. Nali ntambula ne mufuna nenda banga wanja ulo. Okuve mabega mbadde mulimi wanva. Ensigo kitubadde tulina ebera ya blaka. Ne ate eno yo njeru. Ate era olw'okuba njeru. Ate neneko okusinga kali aka blaka. Kati bwe mmala okuyiwa bedi ntegeka ennimiro. Nengenda nga nsima ebinnya mu layini ng'agenda okusimba kasooli. Lwaki nkola ekyo? Mba njagala ekinnya mwe nziteeka endokwa ya doodo nga tejja ku ne bwene beebaze nnyo tejja kusiguka kugwa wansi. Kati abalala bwe bayiwa bwe bati mu wiikisi bbiri aba anogayo bw'ati nga bw'omulabye ennoga n'akutulayo n'akutula n'atwala n'atandika okulya. Bwe bikula n'atema n'asuula eri. Naye ate nze ngenda nyinza okugenda nga muwa gaps oba nengenda nga nzijjamu gwe ngenda okusimba nensigala wano bwe mulyako bwe gye mututo musimba. Kati nze ate aba nkolera ensigo. Nze okusinga ennyo njagala nnyo ensigo. Kubanga kati business yange. Kimala emyezi emeka? Ensigo kumala emyezi ebiri. Emyezi ebiri abeera ayengedde. Kati ensonga. Lwaki tukungula? Ku lunaku enkuba lwetetonye nga tetonye. Oba ne tutakungula ku makya ng'omusana tegunnayaka. Bobu kungula ng'omusana tegunnayaka kuliko omusulo. Tebuvaamu mu bisusu byako. Mu bisusu nku byabo tebuvaamu bwekwasi bwe buti ne ku bikoola. Era bwe tuba tusimba tutayiminga tunaakungula mu biseera ky'enkuba eneeba etonnya kyenkana ki. Kakati bwe tuba tukola obuwunga nga mbadde nsiika. Bwe mba nsiika obuwunga, bwe mba nsiika ensigo zino nga tugenda zirya nga snacks sizisiriza. Mbusiika ne busigala nga butukula bulungi nnyo. Obo mwenkola bu snacks, mwenkola obuji, akawunga, enva, n'ebintu ebirala byonna mutalabi. Kakati bwe mba nkola nga ngenda kola kaawa mbeera nkolamu nnyongerako okusiriizaamu katono olw'akakkala kali akafuula kyayi waffe n'afuuka kala ate n'akawoowo keeyongerako. Abokukyalo kye bafuniramu nti bwe nafuna ensigo ezo nali sisobola kulima nzeka olw'ensonga mba ndi awo nga bampita tukwetaaga omalayo wiiki tukwetaaga wano omalayo wiiki. Kati kye nakola nzirira ensigo naddira ensigo n'enziwa abamu abakyala abavubuka abaana b'essomero kwega basobola okubeera nga balima n'abalala bonna balima ensigo ezo ate nengenda n'enzibagulako. Ngena ne mbagulako kiro njigula 12. Aha, ebirungi ebivaamu. Ekisooka tufunamu ekiriisa ekituyamba okugumya amagumba gaffe.
ekirala tufunamu ngeddagala mulimu magnesium ulcers abakozesa dodo n'obuwunga bwa dodo tosobola kubeera ng'olumwa ulcers ab'embuto basikirizibwa okubeera nti bamunywa ne basobola okufuna amaanyi ne batagonda buno bibe bakirira kwegamba abayamba ate aleeta appetite ntera omutunda oluusi ntwa mbeera nnyo myoleso bamita myoleso neŋŋenda n'entundayo nina amachachi ezigempayo nga Mityana Miracle Center tunda ebukoto ku chachi era bwoba ogenza abeerayo ebukoto bagiyita Evangelical Christian Church eri awo obukoto era waliwo kantiini awo mukyala Joyce mu kantiini awo.